Bukedde TV kwetuli nze Walugembe Moses ndi n'abakungu okuva mu kitongole kya KCCA. Tutunuulira enteekateeka ez'okuzimba mu kibuga singa oba togoberedde emitendera kiki ekiddirira. Omukulu Nuwabina akunnyonnyodde nti n'obuvunaanyizibwa obw'okumenya nabwo babuyina singa obeera ozimbye nga tolina lukusa ne bakuwoninga n'otawulira omaliriza nga ekizimbe kyo kikufudde. Njagala genda ku Katone wa Lord Councillor tubuulire kubanga ye mirundi gye gisinga babeera mu bantu nga bulijjo. Olumu be bakuba enduulu kizimbe kya gundi kimenyeddwa bannange mujje mulabe. Embeera eno ogirabamu obwenkanya oba waliwo engeri yakyekubiira kubanga mu DGF tusinga kutunuulira nnyo bwenkanya buba nga we buli nga tugenda mu maaso oba tebuliiwo kiki ekirina okukolebwa. Neyanziza nnyo mpozi kantandikire mukulu Nuwabina bwakomye wennyini omanyi atandise bulungi n'amaliriza ng'asobya infacti era KCCA awo weekoledde ensobi ennene kwe kubanga kuba okumenya ebiseera ebisinga beesigama ku tteeka lya Public Health Act gye basinga okwesigamamu ndowooza katundu ka 5 mu 4 mwe basinga okwetoolera awo bakusanze ozimba kyekikolebwa. Etteeka kyemmanyi kye ligamba bwe bakusanga ng'ozimba nga togoberedde bisaanyizo bakuwa warning letter ne bagamba tereeza. Bw'otojjanukula ne bakwongera ey'okubiri ne bagamba tereeza. Ey'okubiri bw'ototereeza ey'okusatu ne bakuwa budget egenda okumenya. KCCA terina gwe yali ewadde budget e Kampala ng'egenda omumenya. Paati ya budget ekola ki? Bagibuuka. Kaakati bwe bamala bakwata budget eyo ne bagitwala mu kooti ne basaba kooti nti tusaba mutukkirize okumenya mukulu wa Lugembe olw'okuba teyagoberedde ki mateeka. Awo nawo KCCA ekola ki? Ebuukawo. Yo bwe kusanga okoze ensobi ng'ekwata ng'esindika ng'emenya. Ekirala KCCA werina ensobi eviira ddala ku Attorney General wa Uganda mu bbiri waliwo olukiiko lwe bayita Physical Planning Committee olulina okuyisa pulaani n'okumenya. In fact e Kampala buli afuna pulaani essaawa eno agifuna mu bumenyi bw'amateeka kuba olukiiko teruliiwo ng'ate abantu bazimba era n'afuna pulaani okuva mu KCCA ne bw'oba ogifunye ng'eri approved olukiiko olulina ogikuwa teruliiwo. Kuba olukiiko etteeka litugamba olwa district lukulirwa town clerk. Bwe twatuuka mu council 2017 ne tulonda omuntu ate kuba abantu abasinga lubannyonnyola balina otutuulako kutuulako town clerk ne kutuulako bakiraka ba councils ne kutuulako ba physical planner n'abalala etteeka nga bwe libannyonnyola. Council eya district neeronda omuntu omu okuva mu community ajje ku lw'abantu atuule ku lukiiko olwo. Bwe twatuuka okulonda omuntu oyo executive director yaliwo ebiseera ebyo Jennifer Musina atugamba temulina lukusa lulonda muntu oyo kuba Kampala terina town clerk. Omuntu oyo alina kukola na town clerk, Kampala terinaani town clerk. Ne tuwandiikira Attorney General mu 2017 mwezi ndowooza gwali gwakuna atubuulira ani town clerk wa Kampala kuba ffe Kampala yo lyatugamba ye ED. Etteeka ligamba town clerk ya accounting officer. E Kampala batugamba ED accounting officer. Kofu yo ye town clerk yennyini. Nange gwenda ffe gwe tulabanga town clerk. Ke executive director yaliwo sinze town clerk. Nze ndi executive director. Ne tuwandiikira Attorney General ne tumusaba mu wiiki 2 atubuulira ani town clerk w'e Kampala tulonde olukiiko olugenda olunasobola okugoberera emitendera abantu babamenya batya abantu bazimba batya ddirwe bakkiriza omuntu ozimba kati n'abantu olumu abatasaba pulaani olumu obasaasira bagisabewa nga gwe bagisaba taliiwo kuba olukiiko terukola ki teruliiwo. Etteeka neriteekawo n'obukiiko ku magombolola obutini era nabwo nga kanso z'amagombolola zirina obbayisa. Kanso y'eggombolola erubaga erina okugenda mu community erubaga neerondayo omuntu anaakiikirira bannalubaga nga bwe baba bateesa okumenya ekizimbe omuntu ono abagamba nti nedda ekyo ekizimbe kye mwagala omumenya yadde kirina bino ne bino naye ku lw'ekitundu kiteekeddwa okuyimirira bwe kiti ne bwe kiti so mukirekeewo. Kaakati tulinze kuwabula kwa Attorney General emyaka kati 4 tugenda kuweza myaka 4 nga Attorney General tannawabula. Essaawa zino
ebizimbe bizimbibwa ebizimbe bimenyebwa kati olumu n'abantu baffe tubasaasira omuntu ambuuza mpite mu mitendera kyofuna pulaani kati naawe n'ogamba naye n'olukiiko lwagenda osaba pulaani nabo teruliiwo kaakati olumu n'abantu n'omugamba banaakusanga kubanga n'abanaakusanga bennyini bwe bakumenya bagenda kukumenya mu bumenyi bw'amateeka kubanga tebalina olukiiko olukkirizibwa okufulumya oda emenya ekizimbe e Kampala teruliiwo olukiiko olukkirizibwa okufulumya oda nti awo bazimbewo akeedi nalwo terukola ki waliwo juzi wayogeddeko ne ku bya Dodo waliwo juzi Dodo yafuna ekiwandiiko ekyamenya kereziya ekkanisa yakijja mu KCCA bw'abanga yasobola okifunayo gw'ogamba otya nti tewaliiwo lukiiko olwo oluvunaanyizibwa ku nsonga eyo olulina okuwa ebiragiro ebifaanagana ng'ebyo kaakati waliwo gye bayita masquerading oba ogimanyi mu KCCA mulimu abeetwala nti ffe tulina obuyinza obwo era babukozesa kyekituufu naye ng'etteeka kye libagamba okukola terikola ki bakola emirimu olukiiko olwo gye lulina okukola nga bwe bayagadde ate ne bakikola nga bamenya n'amateeka naye amazima gali nti olukiiko etteeka lye lwogerako teruliiwo naye waliwo abakola emirimu nga beefudde olukiiko olwo kuba olwaleero yasayininga ku lupapula olwo yali mukulu Katongole deputy acting fiscal plan nandibadde empabulamu awo tuyina ekiyitibwa subjudice ensonga bweba kati ng'ensonga eno gye twogerako ey'omukulu oyo ensonga naddala ensonga eyo newankubadde kyakulabirako eri mu kooti ate tuyinza okuleetera kooti okufuna bias nga tukinyumyako wano omulamuzi ayinza okuba alaba TV n'akola ki so mbadde nsaba tuleme kumenya mateeka ng'ate tuli ku lutimbe gaggadde tweyanziza okuwabulako era tujja kutwala kubanga naffe tetwagala kumenya mateeka lwakuba nti tuyitidde buyitiza okusobola okugjayo ensonga ya Lord Council gy'abadde akakasa nti olukiiko olulina okukola emirimu gino teruliiwo era kati Lord Council ojja kuyimirako awo mukulu nuwa bwino ono mubuuza ekibuuzo nti bwe lubanga olukiiko olwo lulina okukola emirimu egyo okugaba olukusa oluusi n'okumenya teruliiwo ate nga bino bikolebwa kiba kitegeeza nti ebintu ebikolebwa bikolebwa mu bumenyi bw'amateeka omuntu bw'abanga katugeze ekizimbe kyange kimenyeddwa mu ngeri gye ndowooza nti tegoberedde mateeka nsobola kwekubirawa enduulu era nkikola nti era nkomawo eri KCCA ngenda luddawa nti tulina etteeka lino erya KCCA Act Kampala Capital City Act mu kawaayiro ak'omusanvu katuwa mu part K tulina mu carrying out physical planning ne development control ate bwe tugenda mu M ne tubeerawo n'oku munyambi twambuse gundi masiki eddoboozi liveeyo bulungi bwe tugenda mu kawaayiro akamma oba giyite M ne tubeera n'oku maintaining law order and security okukuuma amateeka okubeera ne order awamu ne security now in the absence oba bw'oba tabeerawo committee kubanga yo committee sigamba muno teriiwo but it has been constituted oba ekoleddwa egenda kwanjulwa eri kanso muteeke pya tulina etteeka erya building control act erya omwaka 2013 ne tubeera ne regulations eza 22 zino zakafuluma zafuluma mu budde bwa covid nzija so ne wabeerawo olukiiko but in the absence you see etteeka libeera ne commencement date oba obudde bwe linaatandika nti yesu tukoze etteeka naye lijja kutandika ku nnaku z'omwezi bwe ziti naye wewatabeera etteeka bwe liba telinatandika ate tekitegeeza nti tewajja kubeerawo oda
KCC Act so tubeera obuyinza buliwo tukyakoze ne bwe tuba tukozesa Physical Planning Act oba Public Health Act naye ate tuba tuyina ne order, maintaining order within the city. Ng'omukulu bw'annyonnyodde nga tutandika nti tubeera n'ebifo bye tugenda okuzimbamu ki emyala kubanga tulina nga strategic plan naye eyanjuddwa leero mu authority, the Kampala Integrated Strategic Plan eyanjuddwa nti wano kino kikigenda okubeerawo, eyanjula ebintu bingi nnyo n'ebyemyala naki. Now in absence of one law tetusobola kugamba muno twesuuliridde gwa naggamba, tewali we tuyita kukola ki kutereeza kibuga. Muyina kuyita mu bituli. So si bituli, tulina etteeka litugamba muno tulina okumaintaininga order, tulina okulaba muno waliwo obutebenkevu mu buli kimu ekikolebwa. Obutebenkevu buno tebuli ku bodaboda zokka oba ku batembeeyi bokka oba ku bakozi ba gavumenti bokka, ne kuli ne kwebyo ebikola ki ebisibukawo nga tebiri muki mu mateeka. The primary law says nti oba etteeka erisookerwako ligamba nti nno tewali kizimbe kinaakola ki kinazimbibwa nga tekirina ki lukusa. That is the primary. Ekisookebwawo. Now olukusa olwedde waliwo Physical Planning Act, tuyina ne technical review committees, tuyina TPC oba Physical Planning Technical Planning Committee. Zino zonna ziri mu mateeka era zino regulations bwe zibadde tezinnaba kukolebwa. N'olwaleero wiiki nga bbiri emabega waliwo regulation efulumye eraga ebisale ebinaasasulwa omuntu bw'anaaba azimba nti mu kibuga $2,000,000 mu municipality bwe ziti. Naye in the absence of those laws, kubanga etteeka lyayogerako commencement date eraga nti nno minisita bw'anaaba akoze eki ajja kuteekawo instrument, kubanga n'etteeka lino erya KCC okutandika lyabagibwa ne instrument eyaliteekawo okutandika yali ki yali ndala kyekimu. Mwami Daniel, nze ndi muntu wa bulijjo, nina sente zange Kampala wano, njagala kuzimba kizimbe. Kwata plan. Bw'oba oli ku ttaka nga lya bwannannyini teekako saakireeta n'ekyapa kyo obireete ku KCCA. KCCA kinene obireete mu physical plan. No, ate kati awo ojubisizza. Kati awo ojubisizza. Okay, omuntu wa bulijjo kwata ebyo byenjogeddeko waggulu ojje ku Physical Planning Directorate ku KCCA ku kitebe ekikulu, oba oyinza n'okusookera ku division okufuna okuwabulwa kubanga tulina physical planner kubanga tulina physical planner ku division. Babiyitemu bakuweereze mu maaso ojje ku City Hall obiteeke mu physical planning birekodingibwe. Jjukira muno kati ate n'ebintu nekye tulina okukubiriza abantu kansala nti bano babulooka ababadde babeerawo wakati nti nze nja kuddusiza ebintu byo tetukyakola ki mpozi ng'oli omuwadde powers of attorney kubanga na omumwe mubadde obubbi nti ebintu mu KCC ebiganye nze mpaayo kyompaayo director ayagala kino okiraba. So obireete empapula zo ofune reference buli stage gy'onootuukako ojja kuba ofuna reference ku ssimu yo. Mukulu Nuwabine nkitegedde bulungi kuba lwakubogezezaako kumpanvuya naye kyotulaze nti omuntu bw'amala okuva eri ku division nga kansala bwatugambye gye tusookera then empapula zijja mu Physical Planning Committee kati yeewa pulaani yemenya si kyentegedde ekyo yevunaanyizibwa ku mulimu ogwo biyingi nti kali akakiiko damba ke yayogeddeko tekaliiwo kati bano be baliwo kakati kizimbe kyange bakimenye mu ngeri etagoberedde mateeka waliwo obutali bwenkanya ero nzirawa ngende wa director gavumenti ekirungi kya gavumenti eno gye tulina nti etaddewo omwaganya
ogw'okufuna obwenkanya mungi nnyo oba etaddewo avenues ez'okuyisaamu okwemulugunya kwaffe nga nnyingi ate nga zonna osobola okufuna obwenkanya era gavumenti tugisiima nnyo ku lwekyo. Bw'oba owulira nti nno ekizimbe kyo kimenyeddwa mu ngeri etagoberedde mateeka, oyinza okuwaaba omusango guno ku poliisi ekuli okumpi oba n'oggulawo omusango mu kkooti. Abantu abasinga bw'afuna okwemulugunya atadda mu mbuga adda mu lujjudde ajja mu bamawulire oba n'agenda wabadde atudde kankiyita ekirabo oba n'agenda mu b'emikono n'abannange bamenyedde ki ekizimbe ate awo batalina ngeri gyakola ki gyayambibwa, naye awandiika okwemulugunya kwe ayinza okuwandiika okwemulugunya kwe eri KCCA nti bannange abakozi bammwe bamenyedde ekizimbe naye ensuubi ya muno tebakimenyedde muki mu mateeka. Netufuna ebbaluwa eno netugiyisa muligo ne technical committee netugamba muno technical review team awamu ne TPC nti twafunye okwemulugunya kuno eno demolition oba okumenya kuno twakukkiriza bwe bagamba muno ye nga tuwandiikira client eti nno bannange wali osobezza bwoti twakuwa notisi twakuwa okuwabula twakuwa buli kimu n'okola ki n'otawuliriza era kyetwagenda mu maaso okukola kwekola ki kwe kutereeza etteeka. Naye ate era osobola okuwaaba omusango n'owaabiraani KCCA nti kye mwakoze si kiki si kituufu, kooti neeramula. Ate kooti bweramula, kooti za Uganda ziri independent. KCCA tejja kugamba mulamuzi muno gusale bwoti nedda, essiga eddamuzi lyetengeredde. Naffe abali mu KCCA tubeera mu siga lya executive, naffe tukoze eki tuba tujja ne tuwaayo ensonga lwaki twakola ekyo kyetwakola ki kyetwakola. Omusango bwe gutusinga nga kooti esalawo ekyokukola ki ekyokukola, naye naawe bwe gukusinga kooti naye esalawo neekola ki. Oluusi kooti eyinza okugamba muno bannange mwenna muli muki muli mu nsobi, wazimba mu nsobi wamenya mu nsobi mugende mukole ki buli omu yeekole ki yeesasule. So ebyo byonna kitegeeza nti abantu gwe atuwuliriza oba atulaba eyo yonna gy'oli bw'oba olina okwemulugunya avenues weeziri oba amakubo weegali jangu eri KCCA kozesa amateeka nga kooti okwemulugunya kwo kujja kukola ki kujja kuwulirizibwa mu ngeri yonna. Tweyanza nnyo tweyanzege Lord Councillor nga tetunnaba kuwunzika bwe tuddayo ku kigambo ky'obwenkanya olaba waawe bibadde tebitambudde bulungi nawa ekitongole we kikoze obulungi mu mbeera eno kuba omulamwa gwaffe gwa kunoonya bwenkanya ne bannaffe aba DGF. Ekizibu kya KCCA we kyasinga okujjira ndowooza kiva mu kitongole kya KCCA ekivunaanyizibwa ku bakozi kyagaana okuwa abakozi baakyo oda nti omukozi bw'oba okola bino by'ogoberera, omukozi bw'oba okola olipootinga wagundi. Nze ngenda n'oyogera ne batawuni kiraaka n'omugamba omukozi gundi akoze ensobi n'agamba ate oyo omukozi agwa mu physical planning ye muvunaanyizibwako, ate kati oyo akoze ensobi agwa mu public health. Kujja n'ogamba director wa public health omukozi gundi akoze ensobi bwe ati nti nedda etteeka ligamba tawuni kiraaka yavunaanyizibwa ku bakozi be. Twayisa ze twayita revolution of power ne tugira obuyinza obwali ku state hall ne tubuza ku magombolola, naye bwe twabuza ku magombolola abakulu baagaana n'obbuzaayo bwalemeraawo wakati eri wansi tebwatuuka. Omukozi aba waggulu tebamufuga n'aba wansi tebakola ki tebamufuga. Kati ekitongole ne kibanga abakozi abalimu buli omu yeetwala nga bwakoze eki nga bwayagadde era ne yeeyisa nga bwakoze eki nga bwayagadde. Naye kyenjagala otegeeza abantu abatulaba n'abatuwuliriza nga tumaliriza nti ensonga mukulu niwabine gyasembezaayo ekola nnyo
ensonga y'ekkooti ffe abantu banyize ntula ku lukiiko olw'ebyamateeka ku KCCA olwaliro mu KCCA ku lukiiko olw'ebyamateeka lwentuulako bwe tubala ssente zitubanjibwa ng'ekitongole nga zitubanja mu bantu abawangula KCCA emisango ziyinza okuyingira obuwumbi 10 n'omusobi ndowooza physical planning yokka erinako obuwumbi nga 6 nga yereese ensobi ezo era abantu abaloopye nga bamenyeddwa KCCA sebe basasudde era njagala otegeeza abantu bonna abatulaba nti bwe bakumenya mu bukyamu tukaya in fact bayinza okuba bakuwadde na bugagga waliwo omwami awo muteesaasira ali awo nga bayantuukako naŋŋamba bamenye bubi nnyo ennyumba yange ne tuteekayo omusango mangu awo sebe okukakana nga KCCA muwaddeyo obukadde nga 3 so kyenjagala osaba abantu ekisinga obubabonyaabonya ndowooza butamanya nakutya naye kkooti ezo zemulaba ziyambye abantu era gwe bw'oba ofunye obuzibu KCCA kutawaanyiza olwakuba abantu abamu tebamanyi mulimu gwa kansala abamu bagamba bakansala jangu ompe ebibiri omulimu gwa kansala sikuwa mutwalo nakuwa 12,000 kugayidinga kulaba ogenda funa otya ogwenkanya abantu b'okulwero twatambula nabo kooti nesala omusango era essaawa zino munde batubanja KCCA obuwumbi 32 olw'okuba yatumenya mumenya nga tegoberedde mateeka era essaawa ndowooza mu wiiki ezitasukka 2 oba 3 tugenda kukwata ekizimbe kya KCCA tusabe kooti etukkirize kye tuba tutwala kuba egaanye okukola ki egaanye otusasula kooti yatugamba batuwa obuwumbi 32 KCCA tugigamba tusasula obuwumbi 32 eyita wano yeebuzaabuza tugenda kukwata emmotoka za KCCA tuzitunde bwe tunaalaba bwe tuzitunda obuwumbi 32 tebuwera tugenda tutunda amataka ettaka lya KCCA mu Kampala lyonna bwe tunaalaba nga obuwumbi 32 tebuweddeeyo sebo tugenda kima headquarter tusabe kooti etuwe City Hall tugitwale twesasule so kyenjagala osaba abantu temutya kooti yagiwanye naga nti kooti nnungi nnyo ebyo byonna ejja bikola just kubeera ennaku zino tugamba kwebeereramu bantu kwebeereramu KCCA kooti ekera negamba nti ekizimbe era ffe tulina essuubi ng'ab'omundeeba ne kabo waabwe waliwo KCCA be yamenyaawo nga eri ku lweru abaali ku lweru kooti nno bonna bajjangawo mu bukyamu nga tebagoberedde mateeka naye omulamuzi bwe yali asala omusango yagamba temwabeera na mutima gwa buntu nga mumenya abantu yes bamenya amateeka babeerawo mu bukyamu naye mwamenya abantu nga temulaze mutima gwa buntu temusobola kubonyaabonya abantu mutya so kyejagala okumya abantu emisango tugiteekeyo emisango tujja gigobereranga bakansala mu banoonye byebintu bakansala bye bakola webale nnyo webalire ddala mukulu Damba Ismail Lord kansala wa Lubaga South oba Lubaga eya Maserengeta ago mukulu nuwa bwini nduza ati ebintu bwe bityo bwe bigenze ulabika nga toyina na kyakutugamba kubanga ffe tukitegedde ekyokukola bw'otumenya obubi Lord kansala atugambye mudakiika emu yokka gye tusigazza akagambo kakasembe mudakiika emu bannange Lord kansala abantu tube exciting onokiikiriraani nga KCCA egenze now of course bannakampala mbakakasa nti ebizimbe byammwe ettaka lyammwe oba ebyo ebikozesebwa ekitongole kya KCCA weebiri tewali musango gusobola kubibajjako ekyo nga mukama waffe Dorothy Kisaka bwe yayogedde mu kwogera kwe nti we shall be good stewards oba tujja kubeera ab'obuvunaanyizibwa abalungi ku ebyo ebintu bya Kampala so ebintu bya Kampala byonna weebiri bannakampala headquarter yammwe weeri amataka gammwe weegali ekyo temukitya naye nga mmaliriza bw'oba oli wa kuzimba kizimbe nasembayo okubeera wano nti nagamba nti olina okujja ku bwenkanya nga naawe oli mwerufu ne DGF tugisiima nnyo olwa puroguramu eno naye kye tulina n'okunnyonnyola abantu nti ng'onojja ku lutaali lw'obwenkanya naawe jangu ng'otukudde ng'oli mwerufu tetuzimba nga tetufunye lukusa tetuzimba watali waffe tozimba ku mwala tobulokinga mwala toteeka kabuyonjo ku mulyango gwa munno tokola ekyo
ekyandikunyigiriza singa omulala yakoze eki yakikoze naye mu byonna tuzimbe nga tufunye olukusa eri KCCA naye ate era ne covid wali tunabe mu ngalo tukuume amabanga twambale masiki tetutambula we tutalina kutambula tulabe nti ekibuga kyaffe kikulaakulana tusigala tuli balamu neggwanga lyaffe likule. Toyanza nnyo toyanzege ndowooza ensonga bwe zityo atuuliriza bwe zitambudde wakati mu kukuuma ebyobulamu kyova olaba twogerera mu masiki zino kale tulina okubeera nga tukola omukulu byamaliriza nga atugamba tusobole okulaba nti nga tonnayagala mateeka kukulamula kyandibadde kirungi n'ogakuuma ng'ate tegannaba kutuuka kukwata. Neebaza nnyo ssebo mukulu Nuwabine Daniel ate ne mukulu Damba Ismail mukulu Nsereko webale nnyo mukulu Ddumba mwena mwebalire ddala ganda wange ku kamera webale nnyo webalire ddala. Katonda abakuume program kekomaawo akuume atakuumira mpeera.